Let me thank the Muslims of Uganda for cooperating and the support. Mwebale nnyo okubeera nti awamu n'okubeera nti wabaddewo amayengo ne Spreme Council teyimiridde. Tugenda kutendereza Allah n'okujaguza Uganda Muslims Spreme Council okuweza emyaka 50 to support the training or induction of 600 Muslim leaders in a one-week retreat that we are going to organize. It is a time to reflect upon the importance of discipline, devotion, humility, and sacrifice to reaffirm the bonds that draw communities together. We should endeavor to see that divine practices do not stop at the end of this holy month. Abasobola bituwa ate ne bibatuusaako. Abasajja baabaddukako ne babalekera abaana abaliko obulemu bo tebazaala baana baliko obulemu era kye mbadde nsaba batwagalayoko ku ssente. Mba musinga okutunuulira ne Katonda oyo agikoonako bwe mba musinga okusaba lulira olwo ate n'aleeta ebiki ebinene n'ebikulu n'ebyamaanyi naye nga mbaagala nnyo mwebale byonna bye mukola okwebaza Mukama Katonda wasobozesa mama Josephine okututuukako n'okulowooza ku bakyala baffe abali mu kisiibo.